Sewanyana kye wayogedde ku balimwezo ng'omusekerera nti mulema. Hey! Obulema tebabugula. Tofaayo kyali nnyo emmotoka. Ojja oluvannyuma lw'okuwuliriza ebigambo bya mukwano gwange Alan Sewanyana yayogedde mu kampeyini y'obwa meeya owa Kampala ku injiniya Balimwezo, kyankubye wala olw'okuba Sewanyana mukwano gwange naye nali simanyi nti ebyobufuzi biyinza okutuusa omuntu yenna ku level eyinza okuwemuka. Kino si kya langi, si kya pate, si kya kibiina, naye humanity, politics tekkiriza humanity, obuntu. Ekigambo bakiyita ubuntu, humanity. Mu byobufuzi temuli humanity. Mu byobufuzi bottom line is all that matters. Nti kasitofu na kyoyagala, how you get there, how you get it doesn't matter. Nze ekyannumirwa kuba Alan Sewanyana mukwano gwange. And that's when you realize nti mu byobufuzi tolina gw'omanyi. Toyinza gamba nti omumanyi ekimala omuntu yenna. I don't know, maybe it is because of backgrounds ez'abantu abamu. Buli lwekirowoozaako ne ŋŋamba Katonda ne mwebaza nti nze kambeere mu byensobola. Kambeere mu byensobola. Ebyeddiba. We are all political beings. Buli muntu mulamu yenna is a political creature. Era obulamu bwe tulimu buli political. So tuyinza bejjamu ffenna tuli involved mu byobufuzi mu mbeera zaffe eza bulijjo. So mwe tuli tubirimu. Ne ebyobufuzi oba politics ow'okuvuganya abamu ku ffe bwe twasalawo twesonyiwe. Naye nga tulina omwogerako, tuli bannayuganda, we have a right. Mu butuufu ffe abali mu ddiba tusigale mu ddiba, twogere ku ddiba, twegirege, twesunge. KCCA, Liverpool, Arsenal, Man U, Chelsea, tubeere mu ddiba tunyumirwe kubanga ebyaffe byangu nnyo. Leero nze nsanyuka, enkya wa Arsenal yasanyuka, luli ne tusunga. At least tulina fallback position kubanga ewaffe ebyaffe biggweera awo, obulamu ne bweyongerayo. Ebyabayobufuzi Sewanyana emyaka nnamiji naye mbadde sikimanyi nti omuntu osobola okulangira omuntu alina obulemu oba alina ekizibu kyatalinaako kakwate konna naye nga Katonda yakikkiriza bukkiriza okubeerawo, either ku mubiri gwe oba ku bulamu bwe. Mbadde sikimanyi nti mu mpisa zaffe wano mu Buganda kikolebwa, naye byebyo bufuzi. Alan, osigala oli mukwano gwange naye beera mu byobufuzi byo. Nebaza Katonda nti nze byendimu kabinkuume
nsigaze ubuntu byebyange. Bob Wine ne NUP bwe bali basunsula Boko Wakadi Arani Sewanyana tibamu Wakadi ne Arani Sewanyana okuyibira n'ovuma n'otyobora inginia bali mwezo yesimbyewo ku kadi ya NUP ku bwamwe yabwe Kampala Bwana Lukwago ngu yesi mulema bali mwezo mulema tasobola no kuduka ne President Yoweri Museveni kibuga Kampala wakoze kyabwewusa kyabusiru nnyo oyo mulema si yeyagala bere mulema bali mweza ayinza kubeera mulema wa kugulu naye si mulema wa bwongo naye mwe bamu benda baba makadi muli balema ba bwongo nnyo kubanga olwaleero oyina abakazi oba oyina omukazi osobola kuzaalamu omulema waakiriyo obulema yabufuna ku lwa accident naye gwosobola kuzaala omulema natural lem kati Lukwago nzijukira bamujimbako je bwakaba uwi naye soko labe Arani byayogera soko mulabe ko katono Ninakaba bikulemye azowakana ya kibuga Kampala kyonna bino bintu sibya kusisimula mutulo olowooza byala mugende okulembera ekibuga awani oli gwenjogerako munnakibiina munnange NUP nenga batasobola bamulonda kimusibagasa engendo nabeera ng'akola ne road mayor Ssalongo Lukwago basebo Kampala ajja kukola ki ajja banyumira bannakawempe mujja kukola ki mujja kunyumirwa tone kitenda BBS refiner against oyasembyeyo Latif Sebagala Sengendo former MP byamusobera kakana noonya bwaki bwa meya Kawempe Arani Sewanyana bonna bo bava mu DP oba DP yabateeka muki embeera teri muntu wa DP asobola kuvaamu lwa DP kati Sewanyana bwe yali nyemeeza ku KCC bwe yatuuka mu parliament yali nyemeeza ogamba otangu bali mwezo omulema atoledde bali mwezo mu bulema bwe akoze bintu bingi naye mwe abatali balema akaruru mujja kawulira paka lasti emmanda obwanika ne Alani Sewanyana emwanise kye bayita obusosoze obubeera ku mutima gw'omuntu obulabira mu kufuluma kw'ebigambo ebiva mu kamwa ke bakasiba nti twabavuddeko ne Alani Sewanyana osobola okunkakasa nti mu bantu b'obadde okiikirira mu Makindye West mu bulamu omulema olyoka oveeyo olangire Lord Mayor agenda okuddako Ronald bali mwezo okubeera omulema nti era tasobola kuddukanya kibuga olw'okuba mulema onkakasa otya nti nno mu bantu b'okiikirira oba b'obadde okiikirira mu parliament gy'otagenda kuddamu temuliimu mulema ne basajja mmwe Mukama Katonda ajja basasula bubi abasajja baakuma tiketi neŋŋamba nti kipimo ki kye bakozesezza njagala okwebaza National Management Committee is it Election Management Committee NUP mutegeera mulaba era musunsula mulina amatu ate mulaba mulina amaaso kuba akafaananyi ng'oyo gwe bali bawadde kkaadi okuddayo okukiikirira abantu kyannaku be bamu nono Minsa Kabanda oyingira parliament olyoka okolere bannakampala ng'obadde mu bwa minisita nga tosobola kukolera bannakampala ng'okimanyi bulungi nti minisita alina obuyinza obusobola n'okusazaamu ebyo babiteeseddwa mu kanso mu buyinza bwo ng'osobola okukyusa ekibuga Kampala nekisobola okutambula obulungi kati naawe oyagala kugenda mu parliament olyoka okole
bannakampala bategeera okusinga bwe mbadde mulowooza. Temugeza ne mulonda ekintu kyonna ekyayero. At least mu Uganda yonna singa mbadde nyina obusobozi okwegayirira abalonzi tebandironze muntu mulala yenna ewali omuntu owa NUP. Buli olaba umbrella ticking obateekamu ekinkumu. Bane Kampala tugipainting red. Buganda yonna tugipainting red. Busoga yonna tugipainting red. Ankole yonna, Ankole region, Karamoja una to painting red. NUP. Tugenda kulaba ku Uganda empyange kulembera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe tuyita omugatta bantu. A man who has united Uganda for the very first time. Nga bagezaako kutwala yawulamu atutadde wamu agamba nti Uganda needs to be together. Vote NUP. Vote His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Vote umbrella. Only and only. Salute, Mr. President. Webale nnyo webale eddala. Ate njagala okwebaza nammwe mwenna abamwaniriza yonna gy'ayise. Nze mutano wambega Aloysius Matovu Jr. tugenda mu protest vote. Noonya akalulu, kuba akalulu, kuuma akalulu, goberera akalulu. Bwe babba akalulu kaffe tukalwanirire. Amaanyi g'abantu gasinga abantu abakutte emmondo. Tewaliyo mu nsi yonna maanyi ga mmundu wegaali gafukamiza amaanyi g'abantu. We are people power and we have the power to change things as we want them to be in our country. I say all this for God and my country. My name is Aloysius Matovu Jr. God bless you. Alan Sewanyena. Alan Sewanyena. You people, mubutufa mazima galimbu. Fena bali emotional ruobwere ya bwerere abali abagamba mbu there are people who deserve to get card naye tebazibawa. Twate tulina kye tumanyi. Era nkyasigala neetondera NUP committee akakiiko kaffe akaali kasunsula abantu abo. Mwali batuufu era mwe batuufu mwe muli batuufu. Sewanyana munno gwalo oyiriba naye emisango gy'obutemu bantu bw'ebijambiya by'abantu be Masaka. Ali mu ntaana. Naye gwe oli mulamu ate n'endabikayo tetiisa teyeeraliikiriza. Ge mazima. You're very fine. Your life kept moving very smoothly nga bwakibala. Byonna twabyera ne tubiteeka under the carpet. Everything was okay ne tugamba mnaye kale. Naye okuvaayo n'omwokinga bali mwezo. Mbuye mulema. You're very stupid. You are the most stupid man on earth, vagabond like you. Olibola bakachi. In Runyankole, we have a proverb saying bom tutasheka chirema. Ala ni wala byekachi. Mbuulira wala byekachi. No manya chi mushija we no manya chi. Bakweta biruka wiruka warenge mugongo. Iwe no manya chi. Ovuge motoka, otambulira kuziboda. Yeno bwe kitabe ekyo, gwomanyi ekyo osana okuserera ku madaala ago. N'okoona line vivi ne bakugamba. Wafunyemu obuvune bw'amaanyi ogulu bagenda kutemako. You're such a stupid vagabond dog. Hey, what? Olaina akagulu kamu tasobola. Kate saawa zino olaba mbu shezeji bebwa kanyo munshambu yabijuka. Bebwa akanyo munshambu yabijuka. It's okay o campaigningira Lukwago, it's okay ku campaigningira yenago yagala. It's your right. Na yemwe abantu abatayiga mwe abatayinako akantu kemuso okwesigaliza ku mutima abatayinako kugamba kansigazemu agananzize waka. Kansigazemu akayinzize eri gyenvudde.
Mnaye tindija wawe tabura chamureta, tindija wawe tabura chamureta. I swear, Sewanyina, you're that stupid vagabond dog that I've never seen. But now I got to see it from you. Ebyo ebigambo bibadde tebiina kuva mu gwe. Ebyo ebigambo bibadde tebiina kuva muntu nga gwe Sewanyina musirusiru gwe. Ani abaloga mwabatayiga mwabaki. Shikati bweti bweruma abantu. Bwe bafuula abasirusiru ne bajjamu ensa zonna ne banga tebakyayina wadde kitiibwa wadde kawo wadde kaki. And the fools in the audience also clapped hands. Was that funny? It was not funny. Honest, I can say it, it was not funny. What? Olio waka guru kamwali wali ku sharing hona ya swan. Really? Ekirungi bali mwezo ina katonda ogosinzo yogowereza. Nsaba kulwanirire taata. I'm praying so. Na wamani nyowe.